Okay, nkwaniriza nnyo ku Big Brother Uganda. Webale kutulaba, webale kutugoberera. Nze Big Bro Jamal Osi Dabonchild ali ku kamera. Tukwebaza olw'ebbanga lyonna tubaddewo nga ate tuli naffe tukola ebintu ebyenjawulo. Bambi webale nnyo, webale ddala, webale kutwagala. Olwaleero tugenda kwogera ku nsonga ziringa bbiri. Tugenda kwogera ku Bebe Cool, tugenda kwogera ku Bobi Wine, naye it's all about kunyumya, mutunyumyamu bunyumya. Naye waliwo ensonga eri ku social media ebadde etabudde. Abamu bagamba Bebe Cool bali ku birthday ya Bebe Cool, omusajja mumuleke. Bali ku birthday ya Mama Kampala, omukyala mumuleke. Bebe Cool yavaako mu Kampala n'agenda akuze birthday, okitegeera, ne Zuena. Abo abamu ne batandika okugyayo bato ez'emibiri. Baganda bange, musically abantu bano abasatu lwaki ngenda boogerako? Actually, Joseph Mayanja, that is Dr Jose Chameleone, Moses Sali, Bebe Cool, Robert Kyagulanyi, that is Bobi Wine. Abo ba music icon wano mu music industry, music sector, bebo basajja bopointingamu, betumanyi bulungi abatwala ekintu kino ekyabazaire ne batwalira ddala, ne batwala ekintu. Actually abo abakongo ne bajja ne tutandika okuwuliza music wa wano biringala ne bivaawo, okitegeera bulungi nnyo. So ebintu bibadde bingi nnyo nnyo nnyo, ebbanga libadde litambule tambule, naye katwogere ku Bobi Wine. Mwe abakritisinga, muyina engeri gye munyigiriza oba gye munyiga Robert Kyagulanyi Sentamu nti yagenze ennaku z'amazaalibwa ewa e South Africa. Banaye, pulezidenti waffe ayina projects ez'enjawulo zaaliko. Kyagulanyi alina projects ez'enjawulo zaali mu kukola, okitegeera bulungi nnyo. Kyagulanyi alina enyimba zagenda okukola ne Zolan Mawa, omu South Africa oyo. Jjukira waliwo project gye bamukwasa ng'erimu aba Nigeria, ng'erimu aba South Africa, nga bagenda kuyimba concert eyo eya online, naye nga ekintu ekyo bayimba nyimba ezikwata ku muntu wa bulijjo, okulwanirira eddembe ly'omuntu wa bulijjo. So bw'oba obadde tokimanyi lwaki Kyagulanyi ali South Africa, lwaki Kyagulanyi ali eyo, taliiyo because of birthday ya Barbie. Aa, yes, nekiri wekyajjidde ekya birthday okubanga n'agenda nti agikuliza eyo, naye omusajja alina projects eziyamba ffe, eziyamba gwe omuntu wa bulijjo, eziyamba omwananchi okubeera nga ate tuva mu mbeera eno embi etunyigiriza, okitegeera. Bobi Wine, ennaku nga ziize emabega abadde Cape Town. Cape Town alina engeri gye yagendayo nga agenze kusinkana ebiwayi bya NUP ebyenjawulo mu Joburg wa South Africa, okutula South Africa yona yona yona, naye nga okusinga abadde nnyo mu Cape Town nga ali mu kusisinkana ebibinja bya NUP, ayogerako nabyo ebiwayi. Abagayi bona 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 bali mu diaspora nga babamu bakuŋŋaana ne bava ne bagenda e South Africa. Kati ng'ali mu kwogerako nabo, waliwo projects ez'enjawulo zaali mu kutambuza, naye nga ziyamba gwe Munauganda yonna gy'oli mu nsi ez'enjawulo yonna gy'osinza okutulaba, zikuyamba. Kyagulanyi teyagenze South Africa kukuza birthday nga we mukyogera. Kati nezano kwe kuvaayo okukyogerako, kubanga Kyagulanyi yagenze e South Africa ng'alina ekisooka, alina bizinesi ya music, kuba Bobi Wine akyali muyimbi, muyimbi, kubanga singa bali si muyimbi, ezo organizations oba foundations tezandimufuddeko kujja zigambe nti nno ab'omu ku ba artist abagenda okuyimba ku ddembe ly'obuntu, abagenda okuyimba kuki, ngeri bantu gye batulugunyizibwamu, abagenda okuyimba. So akyali muyimbi. Era bwe njogera ku Bobi Wine, njogera ku muntu ali mu music. Bwe njogera Robert Kyagulanyi Sentamu, awo nendyoka ntegeeza president omulonde ow'eggwanga, okitegedde bulungi. So muganda wange, whenever you are, njagala gwe abadde awakana wakana nti Kyagulanyi, mubadde ebibuuzo mubadde mubisindika bibadde bingi, abadde alowooza nti Kyagulanyi yagenda e South Africa olwa birthday ya Barbie. Ah, ah. Ne bwana asobola ogikulizaawo, era yabadde asobola ogikulizaawo, naye kino kyesanze Nga ayina ebintu bino, nga oba oliawo nga asobola okubigatta, kubanga birthday yatuuse nga neeri ate projects zitandise okutambula, emirimu egituyamba, egigenda okutuyamba, egigenda oyamba omuntu wa bulijjo, omuntu wa wansi ku ground, okubeera nga ati asobola okubaako ne watuuka. So ensonga lwaki temujajinga, temujajinga, temujajinga. So kino ekya Bebe Cool, yes, munene munene, big size, naye bwati bwe yakikola. Yali asobola okukola ki? Yali asobola, naye yali asobola, kubanga naye alina obusobozi obugenda e USA, alina obusobozi obugenda gyalaze yonna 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 nakuza birthday, naye yagikuliza wano. Kyekyo omutima bwe kyamugamba, okitegeera? Yengeri gye yakikolamu. So temubasa, si mmwe bakatonda, temusala musango Kyagulanyi lwaki agenze wano. Bobi Wine, Bebe Cool ate ye yakozedde wano birthday. Aa, maama Kampala tumuleke, naye chance yazze neera nga alina, balina muwabwe ka surprise, era kyobola nti bamukoledde ka surprise, naye nga omubanda waffe oba president waffe yagenze alina project eya music, kuba music awo wenesiba ennyo, wensinga okutegeera, newankubadde eno season gye tulimu oba ekyasa kye tulimu kino kyaba revolutionarists. Kyo kati Kyagulanyi y'omu ku abo. Kati nga buli kimu ekigwawo tuba tulina okukikubuulirako gwe oba oliayo atakimanyi, kuba babadde eyo nga bawakana bangi nnyo. Yagenze eno, yakoze bwati birthday, lwaki yagikoledde wano, abcd. Aa, Kyagulanyi, for your information, alina project zeyagenzeeko ez'enjawulo ez'eggwanga. Kati ali ku level ya mirimu gya ggwanga, si nsimanyi birthday. No, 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 no. Tebisobola mumalira kaseera wadde wadde. So omulungi atulaba, webale kutulaba, webale kutwagala. Mu Eastern Cape, mu South Africa, ennaku ezo emabega yonna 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 gyabadde leadership eya NUP etambula etya, nga agezaako ku addressinga mbeera nti ebintu bitambula bitya eyo. Of course wabeerayo ba coordinators ab'enjawulo, ba diehard ba NUP, bali ba revolutionist abaagala okukyusa ensi yaabwe mu mirembe, abaagala okuba okuteekawo embeera mu mirembe. So kyoba olaba nti Kyagulanyi ekyo yakikoze. Naye ate South Africa, abantu be South Africa mutwagala nnyo. By the way, mwebale nnyo kwagala Robert Kyagulanyi Sentamu. South Africa mwebale nnyo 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 nnyo, because bwewegendereza mu kunoonyereza kwaffe, enamba eri South Africa ey'abannayuganda like 90% bonna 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 baagala Kyagulanyi, 90% in South Africa. So guys in South Africa, big up, mwebale nnyo kwagala nsi yammwe, mwebale kwagala president, mwebale kwagala Robert Kyagulanyi Sentamu. N'olwensonga eyo, nzikiriza ate nkusiibule. Webale nnyo, webale ddala. Nze Big Bro Jamal Osira Boncharod ali ku kamera. Tugenda kuddamu okuwuliziganya ate mu kantu kaffe akadako. Teweerabire okusubscribinga, kyekisinga obukulu. Nkwagala nnyo, babaye.